Bwabadde ayogera ku lukungaana lw'olunaku ly'ekitongole kya UCC Godfrey Mutabazi ategeeza ng'enkola eno bw'ekoze kinene nnyo mu kutumbula omukutu ogw'empuliziganya mu ggwanga. Agamba nti w'ekitiibwa kibadde ku TV bw'atyo n'asaba bannannyini zireediyo mu ggwanga okwettanira enkola ya digito kuba yakongera obungi bw'abawuliriza olw'emisinde emingi tekinologi gy'azaddukamu mu ggwanga. Tulowooza nti emyaka ebiri tujja kubanga tulina digito radio kubanga FM kati ejjudde kugamba erina signal nungi FM naye kugamba twagala tuteeke mu ne digito tulyoke tuwe abantu bangi frequency ezo nga university amasomero amakanisa bisi byonna tubeere nga birina nabo omukisa gwa broadcasting wa wenyini wagambye nti wakyali byabwereere ate kyembadde nga nti kati FM ne TV twali tufuna bwereere nga UBC bweyagala kukola bagiyita free to air mubiwulireeri naye ne tugamba kati free to air ejetya kubanga olina kugula top set box eyo box bwona gifuna olina kugigula si kyekyo bwonaba ngaogiguze signal eryoke eitemu ogifune. Mu kinera emikutu gya leediyo gigenda kutandika okusasula ennyimbi ez'abayimbi zebazannya kati ng'abayimbi baffe abantu bangi bawuliriza abayimbi baffe basinga kuliza abaana ababungereza oba amerika kubanga ebyabungereza abantu tebabitegeera naye singa tufuna abayimbi baffe ba actress baffe bona ba actors bonna bali katweabaliwa ensi Nampala wa government mu parliament Ruth Nankabirwa ngo yakikidde minister w'ebyamawulire ndikinoji ya Frank Mwebazi ategeeza ng'enkola eno bw'ejja okuyambako okutondawo emirimu mu bannayuganda misekyo empuliziganya kuba ebitongole ng'amasomero amawulire amakanisa n'ebirala bijja kusobola okula leediyo ezaabyo nga kijja kwongera ku muwendo ogw'abawuliriza. Ono agasseeko nti bataddewo etteeka ku buli mukutu ogoba empuliziganya okufuna 7% ku buli 10 ebya kuno okuyamba ku bannayuganda okwejja mu bwavu n'okutumbula ebyobuwangwa. Nolwekyo twagala nga tupromotinga Uganda yaffe nga tutumbula Uganda yaffe ebyobuwangwa byaffe neki kye tulina ebituleetera essente tulina okulaba nga buli media house mu byekola 7% ku 10 ebyaffe byabannayuganda leediyo mu vision group ategeeza nti bwe bali abeetegefu okukozesa enkola eno wabula n'alaga obwennyamivu nga bannayuganda ddala abasinga mu byalo bwe bagenda okupakosa kuba abasinga bamufuna mpola naye kyetulina okwebuuza nti abawuliriza basobola okufuna leediyo zeza digito leediyo kati kukatale kusobola okufuna leediyo ya 13 nempuliriza ki radio program gyenjagala naye kati ombuulidde nti funa radio ya digito kumitwalo 10 nsasule TV nsasule radio awo tulina okukola ki okudiskasingana n'abakola amateeka. David Sekayombya yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.